Obikoze olwaleero. Ebikyate. Nkugamba osazeewo kundabisa bulabisa. Kukulabisa? Kukulabisa nti? Eh? Kati lwaki togenze ku pampu ndala ey'amafuta? Tekubaddeeko muntu. Bana, naawe olabye omukazi bw'ayimiridde abadde akola bw'ati nti jangu kweno pampu. Bonna se babadde bakuyita. Aa, omusajja tampisa abadde bize ng'alina gwawa amafuta omulala. Kati nze ono n'akola bw'ati, n'akola bw'ati. Obadde ogamba kati olinga agamba nti nze mbadde siraba. Omusajja abadde alina gwa amafuta ng'agenze ffe nga tuli mu kuyingira buyingizi ku gundi. Ku mafuta naffe tunywa amafuta. Maama Enjo owakanira. Osazeewo ogenda wa mukazi. Owakanira bwereere. Owakanira bwa bwereere. Kale. Eh? N'osalawo ogende n'ono omukazi okuba abadde n'akabina nga yenna asiimula endabirwamu bw'ati. Eh? Bw'akyusa akabina nga naye mbadde nkulaba nga nkulaba bwenti. Naye Maama Enjo. Nga bw'otunulayo bw'okubayo eriiso bw'otunulayo. Bane, kati omukazi bw'agamba nti atulongoose ku ndabirwamu buzibu ki? Tubadde tetugenda. Era bw'amaze ogirongoosa n'agenda. Lwaki tubadde tubeerawo okumala eriyo nayo n'ebbanga ng'alongoosa? Abadde bize alongoosa ndabirwamu. Obadde olaba kabina ng'omwetegereza. Eh. Kati bw'alongoosa kabina abadde andaga, bw'abadde alongoosa endabirwamu abadde andaga kabina. Gwe lwaki obadde otunulayo? Kati nanditunudde wa? Nanditunudde wa? Olina kutunuulira nze nga tunyumya, tuli ffembi mu mmotoka, era onoonyaayo ki? Nakulabiddewo nga toyagala genda wa musajja. Ojjayo wagateekamu amafuta tegawera. Ebane maama enjo kiki? Obuzibu buliwa? Ah, tewali munnange, siddamu kutambula naye mu mmotoka. Kemi. Nkomye leero okutambula naye mu mmotoka. Maama enjo naawe okaayana, okaayana, kaayana naye bitali. Nze nina be ntunuulira nga Oli oti? nga ndi mu mmotoka. Eh, ewaka wali wati? Bulungi osiibye oti? Ewaka wagenze wati? Mpola, mpola. Mpola, mpola. Eh, nyobo baaliwo? Yabadde, oba yalazeewo, yabadde eka wabweru, Eh? simanyi. Ye ovulo ezo zitaddewo? Ovulo biri mu bbuutu byonna byonna. Oh, okay, tujja bijjamu ndowooza tumuwe, tulabe gy'anaayambala ekiro. Kubanga empewo, kati ebinu by'ayambala bijja mufuyisa Ekituufu, empewo. anti ensonga lwaki twabiguze. Ezo ovulo ze tujja zimulaga. Okay, ate Namusoke aliwo? Namusoke abadde Teyeebase waggulu mu oyo. ruumu nga yeebase. Kiki? Abadde kiki? Tekaagala kukola mirimu ako akaana. Kugwe ne Namusoke ani gwe asinga obutaagala kukola mirimu? Namusoke nno yakyuka nno. Wampaka kati. Gwe okoze eki na kireero? Anti nze nzuukuse ne njoza ebintu ne nfumba emmere kati twamaze dda Kati okufumba. Namusoke ye akola ki? Yeebase. Asiiba mu buliri nga yeebase oba ng'ali ku ssimu. Ntera ice cream ono mu fridge. Eh. Mumpitire Namusoke, muyite kati yanguwa. Namusoke. Yambukayo. Tatasobola nti asobola okukuwulira. Kii omwana oyeebaka ye kiki abadde ki? Acha ayagala kukola n'ensi mwe mwamuleeta. Omwana oyo asiiba yeebase. Mwamuleeta munnaye munnammwe, mwe mwamutumya ajje akole. Oyo nali sirina mukozi. Mumpitire. Nkugambye yambuka ogende omuleete. Bannange, tosobola mukowoola n'akuwulira. Naye omwana oyo sitegeera. Amubuuze, mubuuze obuzibu buvaawo. Eh? Yeebaka bwebasi, akongoola munne. Obula okuba yakadde alowooza kati alina okukola emirimu gyonna. Nzabula wankwasiza kwasiza dda obusungu. Gwe amaye kati otaliza Namusoke kukola jangu. Namusoke. Anji tata Enjo. Oseta na mama. Weebakiriza, weebakiriza ki gwe? Namusoke. Wanje. Mu musana muno kiki ekikwambaza jjampa? Mpulira empewo. Mu musana. Mu musana guno ki ekikwambaza jjampa Namusoke? Oli mulwadde? Mpulira omusujja. Iye. Walwadde ki? Omusujja oguwulira oguwulira, oyokya. Owulira oyokya? Eh. Kiki wa wasinga okwokyawa, oyokyawa? Kuva wano mu kiwato, mu kifuba, wa? Okuva mu bulago paka wansi. Okuva mu bulago paka wansi. Paka wansi wa? Wano, wano bwe wati wano. Wano. Okuva wano paka wano wasinga okwokya. Bulwadde ki obwo? Nange sikitegeera bulwadde bwa nnabakyobo. Kitegeeza omuntu bw'akukwatako bw'ati n'akuteekako emikono oba mu kifuba mu kiwato amanya ebbugumu we liri. Kubanga waliwo omusujja gw'omu lubuto era bw'okwata ku lubuto obeera owulira nga wokya. Ate ne wabaawo ne fever. Kati fever yokwata wano n'owulira nti indeed fever. Kati ate ne wabawo omusujja gw'omu kifuba, nti bw'okwata mu kifuba bw'oti n'omanya waba wookya, n'omanya nti e guno omusujja gwa mu kifuba. Jangu ndaba watuufu. Bagujjanjaba bati? Era bamuteekako cupa. Jangu ndaba watuufu. Omutwe watuufu. Jangu wano. Gunnuma. Eh? Omutwe Wa? tegunnuma. Wano oba nkwate mu kifuba? Namusoke, mpitaako wano naawe. Sewo, naawe otaddewo, otaddewo bakwateko. Badde ogenda teekawo n'ekifuba bakwateko bawulire. Bannange. Taata, enjo kikimuli. Obuzibu buliwa? Tokwata wa? Owawa okwata? Mu bulago. Gwe thermometer. Gwe thermometer, wafuuse ddi omusawo apima ebbugumu ly'omulwadde? Obadde odda mu kifuba, taata. Maama, enjo baba bakebera fever y'omuntu bakwatawa? Lwaki omukwatako? Juzi omusawo nange yankwata, yanteeka omukono muno, nanteeka omukono mu kifuba. Kati gwe musawo. Awulire temperature eri etya. Gwe musawo? Nina okumanya obulwadde bwa level ki gyaliko. Gwe ngaani? Nga Ngaani omujjanjabe? Ogenda kukola ki? Ogenda mukuba mpiso? Ogenda mukuba mpiso? Namusoka. Wangi, tata Angel. Kyako jumper ndabe. Kati ono alabika byomukwatako tobyagadde. Waweyise thermometer naawe wano. Batobyaga- Omusawo ajja amupime, tulabe omusujja Ah, kati eno wegutuuse. kesi eteete omusawo tusobola omuyita, naye ate asobola okugenda ono mu lwaliro. Agende then. Jjako jumper. Lwaki Jjamu jumper. ajjako jumper? Tata Angel, ndi mukaleega kokka. Oli mukalega kokka, kubanga jumper eyo yereeta ebbugumu, kubanga tuli mu ttuntu, oliraba ayambadde jumper. Katizoke newoba lwakuba nti teweebiseeko, temulimu kwobiseeko. Ogambye oli muki? Ndi mukaleega kokka. Gijjeeko, ekuleetera ebbugumu jumper, gijjeeko. Nja okukuba omuntu ayiike omusaayi mu nnyumba muno, bansibe. Nedda. Nze kale nkubuulidde. Oyagala kukola ki? Namusoke. Oyagala naye kujjako jumper? Namusoke, it is okay. Gijjeeko tulabe kale. No, sigamba agigireko wano, tonkwata bubi. Obadde yagigirako wano, agenda ogijjeko eri, oteka akagoye akali light, akasobola akataleeta bbugumu. Kinga ofaayo Okitegedde? nnyo. Kale, Eh, tata Angel. Kale Nga genda. ofaayo nnyo. Gundi, vaawo ogende, ate genda oyambale ogende mu ddwaliro. Genda, genda ewa gundi ono, genda wano kano ka clinic ewa Saamwe. Eh, Omugamba akkebereko. Eh, anenda togenda wa Saamu, togenda wa Saamu, weeyongereyo eri ku stage ewa Betty, ewa musawo Betty oli. Eh, bwe buba butabuse, tujja yita omusawo waffe akkebere. Naye Eh. tata Angel, nyinza okugwa mu kkubo oba ontwale. Eh. Owulira kamunguluze? Ah, maama enjo, nina ennaku mu nju muno bannange. Olina kamunguluze? Kanzije nkutwale. Gamba Genda mu nyobo kisenge. bakuwerekere mu ddwaliro, mugende n'ennyobobo. Nyobo wakwerekera totuuka. Ancunya. Mugende mu ddwaliro. Nyobo bamubonyabonya. Mukwano, twakakomawo, okwoyo wetaaga okuwummulamu. Aha, ku bulamu bw'omuntu sobola kuwummula. Ate kati ani bagambye tagenda mu ddwaliro? Kwata ekkubo, gembako emigisha akuberekere mu ddwaliro, tulabe wootaawo oba tebakugyeko musa. Namusoke, genda. Ate biveemu. Genda n'ennyobo Kati bakuwerekere. biveemu. Eh. Muvuddeko oyo. Oba nawe toyagala kugenda mu ddwaliro, ddayo weebake. Eh. Oli mwana muto. Shi. Bambi kalabe bwe katambula. Taata enjo nno, genda mpola, nze nkubuulidde, saagala kuntabula. Kabambi. Eh? Okalabye akaana bwe kali akagomba? Sirina bye naalabye naawe. Shi. Yasoose okulwala. Naye mama enjo, kyendabinza okulaba, olina omutima omubi. Oguliwa? Oyagala abantu baffe ng'obalaba abantu, oyagala ddala baffe mu nnyumba muno, tunaabaziikawa? Tebalina waabwe. Ate kati omuntu okuddamu okulwala mu nnyumba wano, agenda genda ngaewaabwe yejjanjabisa, amale akome wano ng'awonye. Ee. Ekyo kiri kitya? Ee. Kati kyekiddako, gwe woolwalira bwoti, fuluma ogende bakujjanjabe, olyoke okomewo. Oli serious? Ndi serious. Sebe omuvugeeko nawe, obadde ogenda muvuga. Mama enjo, nyamba, nyamba tufune oba kyakulya oba kyakisi, kuba emmere gyendidde ey'omukyala gitulidde wali ebadde ntono. Ebyo bireke, omwana muleke yejjanjabe, ekyo tukimaze. Simanyi oba tunaafuna ekyokulya. Emmere, emmere, akamere k'omukyala kabadde kawoomu naye ate nga katono. Okawulidde akamere k'omukyala? Naye taata enjo. Naye nkubuulire. Tuva mu kino tudda mu kino. Tudda mu kiki kyoyagalako okugezaako tegeeza? Ate ki kati? Eyange gye nfumba tewooma. Akamere k'omukyala katuwadde kabadde katono naye nga kawoomu. Era ndowooza restaurant yo sigenda kulekeraawo kulyawo awo ngenda okubanga ebyo ebimere bye tulidde byoli mu kuwaana. Kati baleeta mmere nga neyo evaayo. Beera serious. Emmere y'omukyala ebadde kale kankubulye eyo emmere sigiryangako. Eyo emmere sirina we nalindidde emmere empoomu ng'eyo. Kozi ogere bulijjo woolya. Ah, nedda we ngenda otandika okulya. Ogenda otandika okulya. Yes. Buli wemba nga sinaba kujja kyamisana kyonna ngenda kulya ngaawo. Gwolaba nze yange wenjiridde ngimaze. Tebiwoomye byonna bibaddemu omunnyo, ebinyaanya bibadde kungulu w'ebiti. Supu wa luzzi. Toyagadde bwagazi. Tebiwoomye gwe supu akufaanana eddala. Emmere togyagadde. Togyagadde naye emmere yebadde mpoomu. My God. Taata enjo kati onnemye kati okutegeera nze nkubuulidde. Twasookedde ku mafuta. Nodda mu kutunuulira ekikazi ekiri mu kuteeka amafuta mu mmotoka. Bw'aggyayo olupiira lw'amafuta oli mu kumulingiriza nga nkulaba, nga nkulaba. Tugamba tugende mbu kamale okulongoosa mira agiyiseeko mira tulyoke tutambule. Tetulina budde tukomawo waka. Ne mukuwa obudde n'oddamu n'omutunuulira. Tugenze mu restaurant tulidde emmere. Kati oli mu kumpanira mmere nga bw'ewoomye ennyo. Kati nze mbadde mbuuza nti emmere yange gye nfumba tewooma. Nga ogenda otandika okulya ew'oyo omukazi. Maama Enjo, nkugambyeko nti emmere yo tewooma. Nfumba bubi. Nkugambyeko nti emmere yo tewooma. Kyenkana ky'oyagala okuŋŋamba. Ekyo ani akyogedde nti tewooma? Kye nninza oŋŋambe nti tewooma munnange. Nkyogeddeko nti tewooma. Kati watandika ddi okumpanira emmere gye gy'olidde mu restaurant bw'ewooma? Kandabe ne message. Waba nono omanyi nalese enamba yange wali ku gundi for reviews. Wuna mpereza message nti emmere ewoomye. Bye bino bye mbadde njogerako. Tonjasize essimu. Naye blocking. Bamune kufumba mmere atandise kutusindikira ba customer messages. Maama Enjo. Mufa ki naye? Njagala tubeere tugende mpola. Bw'ogenda awantu tolekaayo namba yo ne bakusaba for customer review. Tubadde tutuliddewo ku mutu gwaffe ogusooka. Mu restaurant. Ne batusaba ennamba. Mu restaurant. Ngiwaddeyo ng'olaba. Era batera okuleka amanamba namabe batyo mu restaurant, muba mulina kye munoonya. Ennamba ngireseeyo, lwaki toŋŋaanya ogirekayo? Muba mulina kye munoonya, mbadde njagala nkupime epime naawe ndabe. Nze yange ngitaddeyo. Kakati. Oba nzireyo nange ngibawe. Nkugaanyeeko. Kakati. Bino bindeetedde okuba nti sigenda kuddamu kutambula naawe. Tubiveeko ebyo nange siddamu. Onswazizza nange. Kubanga bwe ntambula naawe nfuna obuzibu kuba kugenda ogenda kulaba this time okudda kuwoza. Tetuli mu kunyumya kati olugero olwo gwalukyusizza olugero bwe lugamba ogenda kulaba okudda kuwoza. Bwe mba ntambudde naye kutunuuza ku bakazi abalala kye kyaki? Ntunulewa? Ntunuulira. Nfuke muzibe. Tunuulira nze. Ne bwe mba nvuga mmotoka. Tunuulira emmotoka ze ziri mu kkubo. Kati omukazi bw'aba asala era simutunuulira. Otunuulira waaki? Kati n'okuwaana emmere olugwaguma nti emmere empoomu gye tulidde n'olufuuse lutalo. Nze mba sigiwulira nti ewooma. Lwaki ogimpaanira? Tetugiridde ffenna. Lwaki ogimpaanira? Lwaki oba ompaanira? Mu restaurant tubaddeyo babiri. Genda olaba waliyo ekyokulya kyonna kye mba ndya. Ate emmere ewoomye munnange, mbadde mmanyi nti nno weewoomye, mbu kati ogenda kukola ki? Ogenda kutuukira mu buliri weebake. Ekuwoomedde ate mbu oyagala ndala. Kwata Kugambe nze kabadde simu. katono naye nga Kwata. kawoomu. Kabadde katono. Leka n'okundeka. Maama Enjo, ogenda kunfunira ekyokulya oba nedda? Osaza akananansi ne mpulira ng'okanjagazza. Obunanansi nno gye buli buwera. Ani yabuleese? Nabwo bwe yabuleese nga bw'obulaawo buli otutinitini bwe tutyo otusayizi. Osobola okugenda n'oggyayo kamu n'okalya. Nange mpulidde nga nkagala ne ŋŋamba kankeebulizeemu. Gwe ssebo. Kalamba. Kalamba kati nakano nako mulimu ki? Maama naawe munanansi eba nnyingi nnyo ku ggwe naawe. Kale eno. Ako olubajja afazaali. Leka naawe obunanansi gye buli mu kiyungu. Tomalako mirembe nabankema. Kano kamala nzekka. Bw'oba otidde kuwaata genda okaleete nzije nkusalire. Tomalako mirembe tondita ku ffujjo. Obunanansi bungi gye buli eyo. Buli omu alya kalamba. Kyoyagala kyokola. Kati nze kano kange. Nze n'enjala ennuma. Kati ate ennaanansi yegenda okumalako enjala. Era kasita era nteekayo ekintu mu lubuto. Nze byendidde sibitegedde. Ennaanansi ate ng'enjala ekuluma. Byendidde nze sibitegedde bulungi. Olidde ki? Tuveeyo mu restaurant, tuvudde wangi kale olwaleero. Naye nzize obusungu bunnuma maama nze gw'olaba. Ate obadde ki? Taata Enjo. Mufudde ki ate? Nze sigenda kuddamu kutambula naye. Ogubadde. Mama nfaanana bubi. Ate otya? Agambye nti ofaanana bubi. Kyenkana ayagala kukiŋŋamba kati. Kuba omuntu mba mutambula naye nga bw'atunuulira abantu abalala. Gw'oli naye oba ofaanana bubi. Tekitegeeza ekyo. Bwe kitegeeza maama naawe. Bulijjo tokimanyi nti abasajja balookera bagenda banuukanuuka batunulira. Ng'ali ne mukazi we. Siya, babikola bulijjo. Kyokka nabankema wakakiraba kati. Abasajja no nga batula bw'alaba ow'amabina amanene n'akyuka ensingo, bw'alaba ow'otubeere n'akyuka. Ffe nga tetutunuulira abasajja balala. Kyogamba mu kkubo mulimu bakazi bokka bokka. Kya butonde eri abasajja munne. Maama naawe okiwagidde. Sikiwagidde naye ate ekyo tekirina kukunyiiza ate naawe. Ebyo bya bulijjo. Kati ekyo kye kibadde kyagala okubalusa. Si kyokka ne ku mafuta omukazi atuteereddemu amafuta bawaddewo omukazi n'omusajja. Bonna nga batuyita. Taata Enjo manyi kyakoze. Avuze emmotoka n'agenda ewali omukazi. Olw'okuba abadde alina akabina akanene akansinga. Nga yenna yamyuka alinga ettungulu. Gwe toli mumyufu. Ate nange kye neebuuza lwaki aba abatunuulire? Nfaanana bubi. Nabankema. Ekyo tekirina kukunyiiza nze kankubulire. Abasajja gy'emize gyabwe. Bwe batyo balookeera batunula babeera bwe batyo amaaso gabali mu ngalo. Ne mukazi wo maama. Ne bw'otambuddeko ne mukazi wo. Kati gwe yakumanyiira kya bulijjo akulaba everyday gwe akulaba ku makya n'akulaba emisana n'akulaba ekyeggulo ye maama aba takkoowa. Kati lwaki aba yatambudde nange ng'agenda genda alingiriza alingiriza abakazi abalala? Kati ekyo ky'olina omubuuza nti owaayi munnange lwaki otambula nange ogenda omagamba. Mbimubuuzizza. Takomye na ku ekyo. Tugenze mu restaurant okulya emmere. Ampaanidde emmere y'omukazi gy'afumba owa restaurant. Akamere ke tulidde nno leero kabadde kalungi. Kale ne kawoomu omukazi afumba emmere okuva n'olwaleero ngenda atandika okulya eyo emmere. Ebadde mmere kika ki? Ate emmere ki ya bulijjo gye tufumba wano ewaka? Anti ebadde mmere ki? Nyama, nyama, muceere, era nga omanyi abalina bye bateekateekako obwo buki ebbali awo, bonna abulidde bonna bonna n'amala nabwo. Naye ate nkubuulire, ekyo tekyali kunyiizizza. Maama nedda, taata Enjo naye alimba. Nze ndaba ebintu ebikunyiiza bitono, ebintu ebyagala okumalako emirembe bwe biti. Maama nze sifumba mmere wano. Si buli kimu nti ogenda kiwangula na kuyomba. Bwenna bwenna nakunyiiga ssaawa 24 buli kimu kikunyiiza. Si mu nsi muno ebintu ebimu olina obbiyerekereza n'ogaa nti kaakati kino sirina kinyiigiramu, kino nnyina kikwata mpola mpola. Kati ekirungi ekirungi emmere agiridde w'oli. Era mbadde naye. Takwese. Ompulira. Kati bw'olabanga ekintu bwe kityo, aa gwe toyomba kimaakinge. Ntya. Kimaakinge omanye nti kaakati bw'aba awoomeddwa eno emmere eya wooteeri kirabika kati eyeewaka egenda ekola ki? Emutama. Awo olina kukyusaamu ati. Kati kukyusaamu nti? Okyusa. Kakati nga bw'agambye nti emmere ya wooteeri eyo emukoledde. Ky'okola, genda mu wooteeri eyo. Obabuuze bakulagirire ku birungo bye bassaamu. Nga mbuuza bo bennyini nnyini. Gye muwalidde emmere. Naye ate kye ntera okumanya, aba wooteeri tebatera kugaba bintu byabwe. Tebasobola kubikugamba maama nti nfumbisa kano na kano na kano. Tebasobola kubuulira kyama kyabwe. Naye ate omanyi ky'osobola okukola nze kye ndowooza ekyangu, kyandibadde ekyangu. Gula mmere eyo yennyini nnyini nga tategedde, gwe gireete gimuteere bulungi ku ssowaani, omukimuleetere omugambe Nga njiguze mu restaurant? Ate alina abeerayo mu kiyungu gye gimufumbira. Tabeerayo. Taata ye gye wali omulabyeko ng'alingiriza mu masepiki maama? No. Kati gwe gitereze bulungi ku ssowaani ye, kimutwalire, otuule awo alye nga naawe bw'oli. Nga nze nagifumbye? Tolina namugamba nti nze nagifumbye, kuba already akimanyi nti gwe okoze eki. Ate anaategeera nti wagenze mu hoteri n'ogula emmere ng'agula emmere ewaka? Era mpozi nga waliwo amugambye. Tewali. Kati awo ojja okulabira ki difference eriwo. Bw'anaalya leero emmere eno gye waguze eri, naddamu n'akugana, "Naye mukyala, wakoze eki? Emmere leero empoomedde, gye wafumbye leero empoomedde, enzijukiriza gye twalyawa." Naye mu restaurant. Aha. Kati awo omanya nti kakati game olina okugikyusa, olina okuteekamu obukodyo obwa buli kala, okitegeera? Singa abantu, kankubuulire, nga bunoga nti omuntu yenna yenna aga nti nze munnange mpoomerwa kino, olinaga abantu babaamu n'ebintu ebikola kibakulira. Ekyo kituufu. Okitegeera? Kati waliwo omuntu anaga nti kati nze otuzi tumpomera tunyogogo otwa fridge. Omulala agamba nti amazzi ga fridge. Jjukira abasawo batugaana okunywa amazzi ga fridge. Naga kati nze olaba njagala nnyo otuzzi nga twansuwa, nga baginyokezza bulungi nnyo nnyo nnyo, ng'erimu ako akawoowo. Ensuwa njijjawo. Dda nabankema, abasajja bonna bakutetenkanya, balinga baana bato. Olina kubeera ng'oli ku gundi bwoti, ng'ogamba kakati kano kaki, bulijjo oyiyayo kapya, totuula, teweebaka. Omusajja yeetaaga okutetenkanya na olina kuba na bwongo, kubanga munnange bw'otamutetenkanya, kati ate oyinza okuba ng'emmere obadde ogirekera bino biwala byo ne bifumba nga bwe byagala. Kati bw'agenda eri mu wooteeri, akatooke bakaboobeza, akacere bakakoze bwe bati, olunyama lwabobedde bulungi, gwe omuteeka eri ku kuuka nebigira mu ddakiika seconds 5. Tolaba nti no munaye nakema oluusi tuba tukola bubi, naffe twereetera ebizibu. Tolina kunyiiga, olina ate kati gamba nti kati eyo bampadde challenge, okitegeera? Eyo ebanga challenge, kiba kyakuyiga, nokwata mutwe nogamba e bwe bakoze ngaawo, ate gwe ogenda ngaokolawo ate ekisingawo. Juice leero bw'okola owa mango, ekyakolayo owa pineapple nga mulimu ginger. Enkya bw'okola kino, ekyakolayo ekirala. Eh? Tokutegera wamu, omusajja agenda n'abeera bored. Kitegedde. Omusajja ajja kubeera bored. Kyova olaba bwe mutambula, ongambye agenda amaka, kati atandise abakazi abo obalaba ogamba nti asinga amabina, gula amabina. Mama, nyambala akabina. Abakazi kyogamba, nze kankubulire, nze natuula mu Kampala muno, ndaba 80% abakazi b'omu Kampala tebaliko original. Oba oyagala akabina nga kalaba, kyambala akabina. Ambala obubina. Iye, ng'ate ogenda kugenda akusuneko, oba omwagaza ki? Bw'alaba kabina tajja kuddamu kwasaamirira. Ate ate nje njagala tayisiina kabina. Anti kakati let me tell you, bw'otambula mu kkubo ajja kulaba nga n'abalala nabo bakola ki, bakutunulira figure, naye abeere ng'alina waki ekimusiiwa, ajja kumera akasajja batunulira mukazi wange. Mama, kati oŋŋamba onyambala ebbina, tate nje gwalikwatako? Yo, ate awo oba owedde, mwana wange. Olaba kyenkugamba maama, ayinza n'okuleeta empiso nanfumita bwati nga syenyenya nakwenyenya. Kati awo ebbina tulireke. Maama, sigenda kwambala kabina nze. Ebbina tulireke. Bagira babigula, naye nze ku bbina awo nedda, sigenda tutuukawo. Naye kakati kankubuulire, ebbina lyo tuliveeko, fine, yakumanyirirayo nga yakulaba alaba. Kakati ekisinga obukulu kiri nti omuntu naye nga bw'onoogamba nti ebintu ebimanyire bitama. Nabankama ebintu ebimanyire bitama, gamba banakugamba nti ogenda kulya akawunga n'ebijanjalo, oli Luzira, bw'ova e Luzira oli nakugamba nti akawunga n'ebijanjalo biibyo, omuddamu ki? Oba nabikoowa nga mbirya buli lunaku. Weebale, kyenkugamba nti ebintu ebikola ki? Ebimanyiire bitama. Kati wetuddira ku mwami waffe, byebimu, emmere gyofumba same, ndowooza neyo n'obuliri tobukyusanga. N'ebyokola mu buliri byebimu n'entambula yo, kyusakyusaako. Abakazi nga beeyiya, abakazi nga batega obumasu. Nabankema, buli kimu naakikuyigiriza. Kati mama bw'otabiŋŋamba, ani agenda obbiŋŋamba? Nkukozeza kuva buto, nkutuusizza wano, era tosobola kwetoolera, tosobola kumanya nti kati kino wano nsobola okukola bwe nti ne bwe nti. Mama, era nzije ne mu kisenge kyo nkuyigirize nti omwami bamukola bwe bati. Ompisa essenga awo, intaneti eboonoonye mwana wange. Bassenga b'oku social media bajjudde okuba babawabya. Nga batubuuliridde, maama. Bannange, nkubuulire, babawabya. Abo bolaba bonna bonna, abakazi abo, abo bonna abeevuga, abanyirira, ne balyoka badde okwo ne bagamba, omusajja tomweyalira n'omwebikka, omusajja tomwemalirayo, omusajja, abasajja bamanyiira." Naye mukwano, badda ku ground eno ebbali biralamu, bintu bikyuka. Bitya? Gw'osanga ng'afukamira neyeyala, n'amuyita daddy, n'amuweweeta ebirevu bino, n'amugamba, "Daddy, oyagala kaki leero? Ndeete kaki?" Hmm? Eyo gye mutalaba, naye ebirala ajja kumugamba, "Daddy, leero waawa kuluma ntakulewo." Eno mmwe muli eno temumanyi kiri ku ground. Kati olowooza ezo emmotoka, engoye zebbeeyi, bagenda wa, bagenda wa, kyokka ngaera tebakola. Olowooza babijjawo magezi? Nze kankubulira ekintu kino, njagala okikwate leero nti taata enja akwagala, just abulamu kantu katono nnyo kebayita keya. Bw'olaba bino byonna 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 abikutuusizaako, mwana wange, jjukira gye mwava. Yalibadde yawasizaamu dda omukazi omulala. Abo bogamba abamabina, bogamba abamufiga, no, just abulamu kantu katini bwe kati kebayita keya. Olabe eki bwagenda okusumuluka, ajja kusumulula buli kimu neggulu ajja kugenda alikwata alikuwe. Nze nkwagaliza mbaga, bufumbo butukuvu. Nange ntuule wali mpe speech nga nti omwana wange mumulaba nassali yansala amagenda n'amadda. Naawe bw'oyagala okunkola, bana nazaala basatu bannaye. Nabankema, kola byenkugamba, olabe nga tutuuka ku lyengedde. Ndagezaako maama. Maama, mbadde nze bimu mbadde sibimanyi munnaye nti omusajja bamunaaza ne ku bigere. Gwe kikole. Mbadde sibimanyi, nenjala ennuma n'okunnuma. Genda mufumbire bwetiti. Nzize na ice cream olinga wange maama. Mugenyi mu nyumba muno, ice cream yagenda okumala enjala. Kamulye naye mumale aveewo, then ndyoke ndabe ekyokukola. Daddy yamukugulidde? Yamungulidde munange. Kale mukwano. Kale maama. Ebyokunyiga bite, mwana wange. Iye.